should be ashamed of yourself. This one can go too far forward to you trying to do what I'm doing. That videos of police officers moving around showing them raid a hotel. Yes, first and foremost, what I would like to say is that under the law, the police has the power to enter and exit any place, any dwelling, any building. So if they entered a hotel as police, they are still working within the law. For those from Kampala, olunaku lwa leero twagadde okwogerako eri mwenna bannamawulire. Mubadde mulaba tubadde tugezaako okubaweereza buli ekigenda mu maaso nga tukibaweereza live. Twasembye okwogera nammwe jjo ekiro nga tulumbiddwa poliisi nga bagambye nti babadde ne be banoonya era nga bwe mwalabye ne rumu zaffe bazikubye tyagaasi. Naye era tekyatandise jjo, mujjukira nti ennaku bbiri eziyise omwami oyo abadde ng'atugoberera gwe bayita Mukiibi, ng'era ttiimu ye be baatomera abantu aba bodaboda abasatu bamale batteko omu nga tugenda e Busunju. Mwamulaba ennaku bbiri eziyise nga atomera Oirot Daniel gwe mumanyi nga Dan Magic, ng'amutomera ne kihelmet ekyebyuma era n'amuyisa bubi nnyo n'amuleeta ebiwundu 2 mu kyenyi ne Kalinda Minyira. Bano bemmanya bakira mu by'okugula n'okutunda ettaka n'amayumba bo beesigwa be batakusiba ekiwadde. Connect Properties be bakuyunga ku maka gag'olubeererako ne gole naye ekibanja mpola kati beeyune munywanyi beeyune. Tusange ku ofiisi zaffe ku Kampala Road ku Mabirizi Complex ku mwaliro ogw'omusanvu ne Nansana ku masitoowa ku kizimbe okuli Opportunity Bank ku mwaliro ogwokubiri, oba tukubire ku ssimu naawe osobola okufuuka landlord n'ekyapa kyo mu ngalo. Connect Properties. Kusema official ena gy'osinzira okuba nga atotulaba subscribinga ku mukutu guno okusobola okuba nga tofuna videos ezifaanaganako bwe ziti byonna gy'owangaalira mu bitundu by'ensi nkubuuzaako n'enkwebaza okubeera nga ate otwegasseeko n'olunaku olwaleero. Mwebale okuba nga ate kwe muli, mwebale okuba nga ate mulaba. Kale njagala okuba nga ate nkujjukiza ku bannaffe ba Truth Media Academy, eryo essomero lyazze kuba nga ate liyambako ku mmwe abaagala okubeera equipped with production knowledge. Oyagala kuyiga kukwata kamera, oyagala kuyiga kugatta bifaananyi, oyagala kuyiga editinga, that is okugatta bifaananyi, oyagala kuyiga kukola sound mulungi, lightinga bulungi, Truth Media Academy bakuyamba. Ennaku zino waliwo oyinza obba oli awo ng'oyagala kuyiga kuvuga drone, Truth Media Academy webali okubeera nga bakuyamba. Ku namba yaabwe ey'essimu ate okusobola okuba nga ate ebisingawo obitegeera. Kakati bannaffe aba Merenio Logistics abazze erimu abaagala okutandika okusuubula naddala mu ggwanga erya China. Merenio Logistics ekyabaleese kyangu nnyo. Bagamba nti nno bakuyambako okusobola okutingira bizinensi eno ey'obusuubuzi otya. Bagamba nti nno oyinza okuba oyagala kutandika kusuubula bweru China naye nga toyina omuntu ayagala kukuyamba. Oyinza toyina capital mungi naye nga toyagala kutandika kutumya bintu direct ng'obijja China. Merenio Logistics basobola okukuyambako. Bagamba gwe ayagala okuva ku dduuka ly'obadde osuubula China otandika okugenda okusuubula ku kampani wennyini, Merenio Logistics
ali bagamba gwe ng'olina ssente naye nga tomanyiwa wootandikira kutanga kugenda kusuubula era logistics era basobola okuba nga bakuyambako bagamba nti bakole ku namba zaabwe ez'essimu okusobola okuba nga ate ebisingawo bitegeera balina ofiisi wano mu Kampala ate ne China balina ofiisi details kwe ziri ku screen yawo bulungi wabeetaaze nsaba bakubireko ebisingawo osobola okuba nga ate obitegeera kale Nana Herbal Mouthwash gwe amannyo gwe galuma olira side emu ebyokyo oba ebinyoga bisanyalaza amannyogo Nana nkusaba okubeera nga ate omwefunira genda mu drug shops genda mu supermarkets genda mu pharmacies okusobola okuba nga ate ebisingawo obitegeera tubaaniriza mu election update ate ey'olunaku olwaleero ate tulabe ebyenjawulo ebiri genda obbayo olunaku olwaleero saako n'ebyo ebyabaddeyo olunaku olw'eggulo kaakati abagenda onoonya akalulu bagenda kukanoonyeza wano olunaku olwaleero Frank Buliira agenda kutambulira ku bitundu ebyebusiya Robert Kasibanta ali Jinja ne Jinja City Nandala Mafaabi akyawummudde Mugisha Muntu ali Kabalole Robert Kyagulanyi Sentamu ali Abimu ne Kotido ayingidde Karamoja Sub-Region Mubaraka Munyagwa ali Lukunjiri Ayole Kaguta Museveni ali Nabira Tas saako ne Nakapiripiriti tegeeza nti Kyagulanyi ne Museveni bali mu Karamoja Sub-Region bonna Museveni ali mu Gimalako Kyagulanyi agitandika then Mabirizi ali Butalejja saako ne Tororo agenda okuba nga anoonyeza akalulu olunaku olwaleero now amakya g'olunaku olwaleero oba kutandika ekiro ekikeseza olunaku olwaleero vidiyo ey'abasirikale ababadde balumbye wooteeri Honorable Kyagulanyi Waasula oyinza okulowooza nti no sofa ye yakashepinga discussion ne debates ez'amawulire olunaku olwaleero kakati twatandise n'amawulire gaali gatambulira ku social media okuva mu bantu ab'enjawulo nga batutegeeza nga Robert Kyagulanyi Sentamu bw'asaliddwako ku wooteeri Waasula not until bwe yavuddeyo n'agenda ku mutimbagano gwe ate ogwa X okusobola okuba nga ate atuteerayo obubaka obwabadde bukonfaminga nti ddala kituufu baabadde bamusazeeko era yatugambye bw'ati nga bw'omutuwaako yagambye nti our hotel in Lira City has been raided by the police and the military commanded by one Moses Muchibi. They are currently breaking into the rooms. #Free Uganda now. So awo twatandikidde but ebintu bingi nnyo ebyabaddeyo byendowoozezza nti tugenda tubiteme kuva gye byatandikidde paka gye byakomye wano abantu abasinga we baabirabye ebirala baadde twali tuyinza oba twali tubiraba naye nga abantu babibuusa amaaso it happens ng'ekintu okiraba kigenda mu maaso naye nga tokifaako nga kiranga ekitalina makulu kaakati olunaku olw'ejjo Robert Kyagulanyi Sentamu yabadde alina olukuŋŋaana mu bitundu bye Amulata saako ne Otuke era yasobodde okutuuka mu tawunizi ze Otuke yasobodde okutuukayo Amulata yasobodde okutuukayo naye Otuke yasobodde okuba nga atuukayo olw'amakubo amabi kuba yabadde etonnye amazzi ne gasala mu kkubo kaakati mu kkubo eribatwala mu Otuke mu kkubo eribatwala mu Amulata emmotoka y'abaana eya drone evuga abamu ku baana abatambulira ku Honorable Kyagulanyi omupiira gwafunye ekizibu w'emmotoka general emmotoka yafunye ekizibu si mupiira gwokka n'emmotoka yafunye ekizibu okukkakkana nga balemeseddwa okweyongerayo ne procession ewa video nasoose okuwa nga balemeseddwa okweyongerayo ne procession drone eyo gy'oyongera awo waggulu gye babadde batambuliramu yali baddemu abaana ndowooza nga 16 abakola ebintu ebyenjawulo of course mu noonya akalulu eyo so kaakati drone eyo bw'efuna obuzibu omu ku baana yalikodinze ne vidiyo
balina bagenda maaso okubeera nga bakola ki bakanika. Kati omulenzi ono ya recordinze video eno budde bwa misana drone yaabwe ng'efunye obuzibu. Osooka otuwe katono nnyo omuvubuka ono nga ataddeyo obubaka obukakasa nti drone yaabwe ebadde emaze okufanga efuna obuzibu. Bannange tetusobodde kujja ekutte babayisayo okutte tetusobodde kujja motoka yaffe efunyemu obuzibu laba Tina wa Bobi wuuyo naye abadde agenda okutte naye motoka yaffe ganya ogendayo gegana amakubo ge batuyisaamu gegano sooka olabe gafaanana mugalaba gegana amakubo ge batuyisaamu motoka ziganya otuukayo motoka pulezidenti eganya otuukayo sooka lituli wano tetumanyi ne we tuli tetumanyi we tuli oba tuliwa tetumanyi oba tuddayo ddi oba tuddayo ddi tetumanyi motoka yo efudde kitegedde motoka efudde so baganda bange mulina otukwatako bannange tetusobodde kujja ekutte babayisayo okutte tetusobodde kujja motoka yaffe efunyemu obuzibu laba Tina wa Bobi wuuyo naye abadde agenda okutte naye motoka yaffe ganya ogendayo gegana amakubo ge batuyisaamu gegano sooka olabe gafaanana mugalaba gegana amakubo ge batuyisaamu motoka ziganya otuukayo motoka pulezidenti eganya otuukayo sooka lituli wano tetumanyi ne we tuli tetumanyi we tuli oba tuliwa tetumanyi oba tuddayo ddi tetumanyi motoka yo efudde kitegedde motoka efudde so baganda bange mulina otukwata. So bwatyo omwana oyo bwe yavuddeyo ng'ategeeza nti nno drone yabadde efunye obuzibu era bajja kusobola kwegatta mu campaign ey'olunaku olwo. Kaakati nga byonna bimaze okubeerawo akawungeezi drone yabadde tennatere. Ekibinja ky'ab'ebyokwerinda gye baavudde ne basalako drone. Vidiyo eri endala ekibinja ky'ab'ebyokwerinda gye baavudde ne basalako drone eyo era awo ku baana ababadde ku drone baana 2 bokka be baasobodde okusavayivinga poliisi n'etabakwata. Kaakati okusinziira era ndowooza ojja kulaba nti kati wano obudde bwali butandise okuwungeera. Lwaki nkutandikizza eno nti nga tebinna bino ebyekiro tebinnajja byatandise kiro lwakuba nti wabaddewo a lot of activities eziba zibeerawo emisana so bino bigenda okujja ssaawa zino lwe tubigattagatta okusobola okufuna ekifaananyi ekituufu nti drone yabafiiriddeko mu kkubo ne batasobola kugenda ne basiiba nga bakanika drone yaabwe. Akawungeezi nga drone enaatera okuggwa ate ekibinja eky'ab'ebyokwerinda ajja. Kati ab'ebyokwerinda bwe bajja baagala obbakwata babateeke mu kabangali naye ng'omuwendo gwabwe mungi. Kwe kubakwatiragira ne bayingira drone ne babaggaliramu ne baleeta emmotoka endala eyabasombye ne batwala ku CPS gulu. Kati twayinza okukiyita ekikwekweta ekyasoose ku kampu ya Honorable Kyagulanyi. Wadde nga kino ekyekiro kyakoze amawulire naye byatandikidde wano. So compare this clip ogenda kumpa omwana yadda nnyonnyola kati oluvannyuma lwa bano okutwala bano abaafiseewo bagenzi balondoola bano be babadde batutte paka be babatuusizza ku CPS obudde obw'ekiro. Ate ffe tumanyi tulaba kati babali bali kale ki ekibaleese ate tumanyi era nti ekitegedde ebijira by'obwebati n'ezinga. Alex eri 0700 yanguwa network ejjabuukako omulundi gwe 0700 ya kati mulaba awantu awawaaka yeyo poliisi gye mulaba poliisi ezze nekwata abaana bonna betambula nabo mu motoka eriko ekigambo bitisooke gye mumanyi nenga yagala bateeka mu kabangali gye bazze nayo kati nga abaana bayitirivu abaana ne babateeka mu motoka yaffe ebadde efudde omupiira ne babateeka mu motoka yaffe ne babateeka mu ndoomo ne baggalawo kitegedde kati ne baleeta motoka endala ate nayo ya poliisi ne baleeta motoka endala ya poliisi nayo gye bali muteekamu abaana zizino eri ssaawa emu dakiika 36 tuli saidi zeno nga tugenda otuke president wakyamidde ng'eri amazzi gye gali mayitirivu n'akatundu sikamanyi bulungi naye kambuuzeeko wano vidiyo eddako njabagamba we tuli kambatereko wano n'akapande nkubyeko n'akapande ekifaananyi we tuli baganda bange
byeko akapande ekifaananyi baganda bange litoke UG Bobi Wine Media tovaako baganda bange fefeka tulinga bataano fefeka. Then later kati ebyo bye byabaddewo nga bamaze okubakwata. Kati later on babala ne babagoberera ne babatuusa ku CPS era bakulaga nga bamaze okutuuka ku CPS ne basi mwe bajjidde etuuse ku CPS. Nyongera kukulaga kati eyo clip ekulaga nga emmotoka eyabaleese okubajja eri ku drone eyabadde efudde ng'etuuse ku CPS. Oba okitegeera. So now before nga police tennagenda ku hoteri Honorable Kyagulanyi we yasuze basookedde mu bavubuka bano. Kati awo oliwo ebibuuzo bitandikira okuzimba nti exactly tibadde baagala ki, ani gwe babadde banoonya oyo omuki omutuufu. So kati sooka mbyo katono nnyo nga batuuse wano. Bannange babaleese ku CPS Jafanga yiiyo. Bannange babaleese ku CPS Jafanga yiiyo. Jafanga yiiyo CPS yerira abaana be babaleese abawo basi. So mwongereyo message bana basajja tubagoberedde paka we batutta abaana tubadde tunokakasa baabo baba ba poliisi bebasoose okuvaayo baabo wobasi yiri ebbali Jafanga yeeyo mwe batadde abaana bakyali bafa abaana b'enkyukakyuka abalwanirira eddembe. So baabo baba ababbi b'eggwanga poliisi yafuuka nzibi, poliisi ekolera dikiteeta, poliisi ekolera mubbi. Omubbi w'amafuta e Uganda gwe bakolera. Bannange babaleese ku CPS Jafanga. Kakati ekisooka kirabika abakulu bano bwe bagenda okulumba abaana bano kirabika babadde balina intelligence aweka kiruna kibadde banoonya basoose kulowooza nti kiri mu bano. Kati bwe bamala okubakwata ate kiraka kizuulibwa nti gwe beetaaga tali mu bane 14 be badde bakoze eki bakutte, kubanga n'abamu baabatadde era nga mwabo be baatadde kwe kuli ne Sama Media. Oba okitegeera era Sama alabibwako akawungeezi nga yeebaza abamubeereddewo okubeera nga afulumye oyo. Kati bwe balemererwa okufuna kibadde beetaaga mu bano be badde basoose okukwata, then that was the time we baavudde ku CPS ate ne bagenda ne bakola olulumba olwokubiri. Kati olulumba olwokubiri olwo we bagendedde ku poliisi, we bagendedde ku hoteri Honorable Kyagulanyi yakoze eki yatuukidde. Okusinziira ku biri mu vidiyo n'ebyogerwa, abasirikale bwe baatuuse ku hoteri nga tebalina gwe beebuuzizzaako, nga tebalina gwe bakonkonye n'agaana kuggulawo. Baatuukidde mu kusamba nzigi na ku breaking in by force. Era kibadde bagezaako okukola bamenya waggulu ne bakukasukiramu katiya gaasi, then n'obeera forced okuggulawo olw'empaka. So now those are some we baatuukidde kibatuukidde mu kukola. Ogenda kutuwa ku video ya Honorable Kyagulanyi ng'atuwa some of the insight ku bitono ebimu byasobodde okurecordinga ng'abasirikale bano balumbye hoteri saako n'okugenda nga bakuba tear gas mu rooms zaabo ababadde beebase. Yes, sir. How are you, sir? I'm okay, sir. You have tear gas all rooms. You have raided and broken all rooms. Not all rooms, we have not broken anything. We opened. No, I've been filming. You have been live.
Ono si Mukiibi. Yeah, omwami ogwemulaba ye Mukiibi. He has raided us together with this team. As you can see them, all of them. We just want to make sure the world is following everything that you're doing. Okay? This is the squad that has raided our hotel, tear-gassed our rooms. As you can see, they keep hiding their faces, but yes, ladies and gentlemen, there's a situation up there in the hotel. We've been raided by the police, as you can see, but thanks to the exposure. Webitowe byabadde nti engeri gye baadde nti no bayingidde forcefully abamu babasanze beebase, engeri tyagasi nti abamu yabasanze beebase nga tebamwetegekedde, abamu abalina endwadde z'okussa obubi bagenza okumaliriza nga bali bakoseddwa nnyo, era omu ku baasinze okukosebwa ye muwala oyo bwe mulaba ali mu ssaati emmyufu, ye baatuuse ne ku extent emuddusa mu ddwaliro ekiro nga embeera eyongedde okubeera nga ateekola ki eyonoonekera ddala. Y'okusinziira mbeera yamutabuseeko bamuddusa mu ddwaliro. So now ekyo kyekimu ky'osobola okuba nga ate otunuulirako. Kakati oluvannyuma lw'okukuba tear gas, okukebera mu rooms ez'enjawulo ze baadde basuubira nti mwe bagenda okuggyamu ebyabwe, era abasirikale bano baalabiddwako nga bafuluma wooteeri nga bagenda nga tebalina kye batutte, nga tebalina gwe bakutte. So buli omu akyabuuza what exactly kye baabadde banoonya, ekyo kye badde basobola kubuuza wa wekiri era wa woosobola okuba nga okola ki kukisanga, kubanga oluvannyuma lwa byonna baalabiddwako nga bafuluma nga batambula, era oluvannyuma Honorable Kyagulanyi alabibwako nga abawerekereza ebigambo nga bali mu kufuluma, era ng'omukulu Mukiibi amuwerekereza ebigambo. Sooka mpaka katono nnyo Honorable Kyagulanyi nga amuwerekereza ebigambo. You should be ashamed of yourself. This one had got too careful to try to work Alright, ladies and gentlemen, tubanjulira Azul Tour and Travel bakugu mu kuprocessinga travel documents, bakuyambako visa processing. Oli musuubuzi oyagala kutandika kusuubula China, Dubai, UK oba mu nsi ez'enjawulo nga America oba Canada, jangu mu Azul Tour and Travels bakuyambeko okwanguyiza visa yo, bakuyambako flight booking, ne bakugobera ne ku passport yo gw'atannagifuna, bapangisa emmotoka ez'abalambuzi, oyagala kufunira air ticket jangu mu Azul Tour and Travel. Olina invitation letter yo oyagala kufunira appointment ku embassy, jangu mu Azul Tour and Travel. Ensonga zonna bazanguya, basangibwa Kyengera ku Kyengera Mall level 1 room 20. Okumanya ebisingawo kuba ku simu 0700 979104 oba 0779531984. Bwe byabadde nga police ekola operation etannabeera specified kimala, wabula okusinziira ku baabaddewo ekiro okulumbibwa kuno kugenda mu maaso, okwo kuliko Dan Magic, omukyala Zedriga omu ku baakonkoneddwa, ye naggulawo n'abaleka ne bayingira mu room, then n'abalala balina bye baatugambye okusinziira ku bo bye baawulidde
byebalabye nga bakola n'ebifaanaganako bwe bityo. So sooka ompeeko capucapu ku ebyo ate tujje tutume mu nsonga olowooza lwaki poliisi yabadde erina okukola olumba. So I came in, and also our team, security team, immediately came and said, Mama, go in, lock. But after that, they still came and knocked, and I opened, and they rushed in, and bathrooms and everywhere. Then I closed, and after that, I had them breaking that, and then immediately the spray, the pepper spray or the chemical spray. We don't know what spray it is, but we thank God we are still alive. And Mother Mary has responded. Thank Mother Mary. According to Denga, one of the officers ayogera ku ssimu agamba banoonya tawa ne General Gaza naye tetumanyi ku lwaki. Then nembawulira nga boogeraga balinako drone yaffe emu gye bakutte in Aleptong district naye bali mu kugidrivinga babaleeta ku CPS Lira. Mugezezaako okumanya bani abali mu drone eyo, drone check executive. Drone gye bakutte mubaddemu mu lugwara wa Bobi ne tiimu ye babaddemu eyo drone naye tukya establish nga mubaddemu bantu bameka tetuli sure kuba bonna batidde. Nga basipringa ng'owulira singa afuuyira ddubu. Then kati omu ku bateam members bamuyita Sharifa, so ayisiddwa bubi nnyo essaawa eno bamututte mu ddwaliro kuba basprayinze mu kkaani buna n'azirikira omwo. So nga bali ku floor ya wansi awo babadde ku floor ya waggulu first floor ne bamala ne bakkirira kati eri tebakkiridde kati paka president naye tiyagundi abadde mungi paper spray kuba asprayinze nti president abadde ku first floor gundi atambudde omunda munna ne mu nkuubo eruumu ezo zonna kuba nabo okumanya nga abadde mungi basose ne baddukayo ne bajja eno ku veranda bafune okumwewala oxygen okitegeera. So bwe bityo bwe biri kakati omuntu ayinza okwebuuza ekyogerwako kyekyo naawe okusinziira ku Mwami Kyagulanyi yayogeddeko olwaleero ne byetwawuliddeko nako olw'eggulo waliwo emmotoka eya Electoral Commission etambulira ku konvoyi ya Honorable Kyagulanyi. Kigambibwa mbu mu konvoyi ezo mulimu jjaama naddala okulemesa aba presidential candidates okugenda nga bastreaminga. Era emabegako awo abaana bano ababeera ku streaming baafubanga nnyo okulaba nga bagyewala nga bagibeera kumpi bagamba nti baba batambula ekifaananyi kyabwe kiyiika olwa jammers eziri mu mmotoka eyo. So that was just said. Obukakafu bwakyo n'obukyamu bwakyo buyinza okubeera nga tebuli kiriya. Kaakati naye kigambibwa mbu jjaama eyo omukulu amanyiddwa nga High Tower oyo nga essaawa zino tuyinza okugamba nti ye lead bouncer wa Honorable Kyagulanyi oluvannyuma lwa Eddie Mutwe baakireewo n'abalala okubeera nga bakwatibwa. Kigambibwa mbu ab'ebyokwerinda beekwasa nti ayinza okuba nga alina omukono ku kubula kwa jjaama yaabwe mbu jjaama yaabwe yabula. Kigambibwa mbu High Tower yabba jjaama yaabwe era ng'abamu ku bakijja mbu High Tower jjaama eyo baali bagiweldinga ne bagisibira mu byuma mbu kyetaaga muntu omwoki w'ebyuma alina experience mu kwokya ebyuma okubanga yasobola okugijjamu. So kakati okusinziira ku kye bagamba nti High Tower ono poliisi gwe yabadde enoonya era nga kirowoozebwa mbu High Tower engeri gy'ali nti nno ali mu mirimu gya kwokya ebyo byuma bw'atyo mbu poliisi erina ekirowoozo mbu yalina amagezi agasobola okugenda mu poliisi n'asala ebyuma okusobola okuggyamu jjaama
kuba jamambu baali balina bwe bagisibira nga kyetaagisa omuntu omukugu mu byuma. So yemboozi ensonga lwaki bayinza okuba nga baali banoonya ani Hightower. However, police amakya g'olwaleero evuddeyo n'etangaaza ne Honorable Kyagulanyi naye n'avaayo n'abaako by'atangaaza. Kaakati tugenda kukola bwetu, tugenda kusooka nga sinagenda mu ebyo. There are some of the things ebitunuulibwa ebisobola okuba nga bisparkinze kubanga buli omu abadde agamba nti naye embeera ng'ebadde etambula bulungi nga tubadde tutambudde bulungi. Nuupu lwaki poliisi yeefuukudde ate over the sudden n'erumba Nuupu bwe tuyinza okugamba nti tubadde bakampinzi oba ku woteeri. Kaakati waliwo school of thoughts eziyinza obutaba official naye nga osobola oziwa obudde n'ozirowoozaako obutuufu bwazo. Northern Uganda mu bitundu Nuupu mw'erina obuwagizi tebaddeemu. Oluvannyuma lw'olukuŋŋaana olwali mu Northern Uganda olwali erira lulina engeri gye lwakyusizzaamu olutambi n'engeri ebintu gye birabwamu. Now this comes from some sources nti mu kalulu kano waliwo lw'ogenda mu kalulu ng'oli sure nti ono wano w'amaanyi naye wano Musinga. Titugenda okuyingira akalulu kano nga Honorable Kyagulanyi yeekakasa nti mu Buganda ne bwe nzuukukabuzukusinga siranze ne ngamba nti ndi wakisa abantu bajja kujja. Kati n'ebitundu President Yoweri Kaguta Museveni bye yeekakasa nti awo ayinawo abantu in Northern Uganda. Era kyova olaba nti bukyanga tutandika akalulu okuleka lwe yalonkinga manifesto ye Munyonyo ne bwe yagenda eruwero taddangamu kuba lukuŋŋaana lulala abadde mu mambuka ga Uganda. Yagenda n'akuba Lang'o, akubya Akyoli, wiiki eno abadde mu Karamoja gy'ali mu kumaliriza. Nti ezo z'oyinza okuyita strongholds za NRM gy'okakasa nti abantu balina. Era bw'ogenda mu videos ezibadde created kiyinza okuwa obuzibu okukakasa omuntu. Police afunayo ka video beerako ne videos NRM abo bannaye. Kiyinza okuwa obuzibu okukakasa abantu nti NRM terina maanyi we bakuwa footage abadde ava mu mambuka ga Uganda. Naye olukuŋŋaana lw'erira lulina engeri gye lwakyusizzaamu ku bibalo. First of all, eri boyinza okuyita abategeerera NRM mu mambuka ga Uganda. Okusinziira ku message gye badde ba preachinga n'ekifaananyi gye batunze abantu nti there is no opposition in Northern Uganda, there is no NUP in Northern Uganda. After successful rally eno nga kiyinza kikuwa obuzibu okukakasa oba ddala tewali opposition mu Northern Uganda ngo namba z'abantu abangi bwe ziti. Kati abamu ne bagamba nti omusajja yeetaaga okulinnya muko nga tannagenda mu bitundu birala. So waliwo balinamu ekirowoozo nti of course byonna bisobola okuba nga bituufu nga byogerwako, but n'okugezaako okuregulatinga ekibadde kitandise okukula opposition okutandika nayo okufuna numbers z'oyinza oyita ennyingi kubanga at least buli omu baadde bali sure nti nno NUP bw'ogitwala mu mambuka ga Uganda teyinaayo numbers. Era ebimu ku ebyo abalala byasayitingako nti oluvannyuma lwa olukuŋŋaana olwabadde erira
abantu b'opposition oba bakandidate ba NUP baali batandise okutimba ebipande era waliwo abavubuka abaalabiddwako nga batandise okubitimbula. Oba okitegeera osobola okulaba mu vidiyo eyo nti waliwo ebifaananyi bya Honorable Kyagulanyi ne candidate omu wa NUP abadde atimbye ebipande, abavubuka ne bagenda nga babitimbula. Nti bano baali batandise okugenda mu strongholds z'abali. Bano gye bakakasiza ddala nabo balina namba zaabwe nga nabo batandise okuyingizaayo. Awa ebitundu by'olowooza nti nno biri painted yellow nga bitandise okuyingira mu kareedi. Kati mu mbeera eyo emirembe kampu bano gye baadde bafunye ne ending up nga gitandise okuyingirirwa lwa nsonga nti nno engeri gye byali byabalwa ebibala ebimu bitandise okukyuka. Kakati ebimu ku bintu by'otasobola kubuusa maaso kitwalira ssente nnyingi n'emirimu mingi okukwata ekifo n'ogamba nti now this region is painted yellow. Kati abo ababadde mu mulimu ogwo kiyinza obbabeerera ekizibu okunnyonnyola bulijjo kye bagamba nti kiri bwe kiti kyakyuse kitya ate okufuuka ekirala. So now those are some of the reasons abantu abamu ze ba highlighting. Naye now ebiri official Honorable Kyagulanyi avuddeyo n'atubuulira engeri ebintu gye byabadde n'engeri gye byatuuse awo byakoze eki bwe byatuuse era avuddeyo n'agenda ku mutimbagano gwe n'agamba, before hitting the road to Kotido and Abim districts, I have briefed the media about the tragic event that ensured last night at Mailila Hotel residence. The invasion was a barbaric act and replicates the usual script of sowing seeds of fear within us. This has been the criminal regime pattern at every election cycle. They intend to isolate me and take away my security team. We have been informed that Comrade Tower is one of their targets even before we left Kampala. 7 of the 15 comrades arrested last night have been released. Have been released as of this morning. I spoke to the Commissioner of Police, Afande Nkole, to account for the invasion. He informed me that they raided us because they were looking for their gadgets. They allege that our comrade Tower stole a laptop and network jammer from them. We are yet to establish this, if this is true, but as far as we know, we are law-abiding citizens. We are law-abiding citizens. I raised concerns of Comrade Dan Magic, whose statement was not recorded at every police station he had been to. This is absolute impunity. Obwe bubaka bwakoze eki bwataddeyo. So bino byonna ebigenda mu maaso, Tower is highlighted ng'omu ku basinga okunoonyezebwa. Currently, oluvannyuma lw'okugenda kwa Eddie Mutwe, oyinza okulowooza nti Tower y'omu ku basinga okubeera solid essaawa zino mu kubakuuma Honorable Kyagulanyi, era nga bw'aba taliiwo basigala bakuuma, naye mu kubeera solid I think Tower abakola ki abasingako. So bw'ayogera ku kigambo kya isolation asobola okuba nga mutuufu ku nsonga eyo gy'akola ki gy'ayogerako. But later on kati ngenda kuwa ebibadde mu press conference byonna awamu ate nze gye tulabe police kiki responding nze ng'eddamu. For those from Kampala, olunaku lwa leero twagadde okwogerako eri mwenna bannamawulire. Mubadde mulaba tubadde tugezaako okubaweereza buli ekigenda mu maaso nga tukibaweereza live. Twasembye okwogera nammwe jo ekiro nga tulumbiddwa poliisi nga bagambye nti babadde ne be banoonya era nga bwe mwalabye ne ruumu zaffe bazikubye tyagaasi.
naye era tekyatandise jjo. Mujjukira nti ennaku 2 eziyise omwami oyo abadde ng'atugoberera gwe bayita Mukiibi, ng'era ttiimu ye be baatomera abantu aba bodaboda 3 bamale batteko omu nga tugenda e Busunju. Mwamulaba ennaku 2 eziyise nga atomera Oirot Daniel gwe mumanyi nga Dan Magic, ng'amutomera ne kihelmet ekyebyuma, era n'amuyisa bubi nnyo n'amuleeta ebiwundu 2 mu kyenyi ne Kalinda Minyira. Olunaku lwa jjo twabadde tukomawo kuwummula, twategezeddwa nti emmotoka eyatubadde mabega, emu ku mmotoka zetambula nazo ekulemberwa munnaffe gwe bayita mu Lugwala wa Bobby, yasaliddwako poliisi ne babajjamu ne babatika ku Jefanga, babatwala ku CPS y'Elira ne babasibira eyo. Bwe bukeeredde nga bataddeko 7 naye nga 10 bakyabasibye, era tusindiseeyo ttiimu yaffe bamanye musango kigulu babavunaana, balabe nga bannaffe babajjayo. Anjogeddeko n'akulira poliisi mu Lango. Awo nno we tuli, bwe bityo bwe bitambudde. Kale kaakati ku nsonga ya poliisi evuddeyo, ebimu ku bibadde byogerwa mu nkuubo n'ebikakasa. Ekisooka, poliisi egamba nti nno mu nkuŋŋaana egyo batambulira abantu banno bali gisosonkereza. Ekyokubiri bagamba nti nno abantu ba Nuupu baakola olulumba ku mmotoka ya poliisi okukakkana nga babyemu jjaama saako n'ebintu bya poliisi eby'enjawulo. Oba okitegeera bulungi nnyo. Ebyo kwe kusinziira ku byakola ki, bagamba nti nno okusinziira ku byaliwo, bagamba nti nno baalumba poliisi ne babaako ebintu bya poliisi bye baakola ki, bibabba. Kakati okusinziira ku poliisi bafulumizza emisango egy'enjawulo era nga bagamba nti gye gimu ku abo abagenda okutwalibwa mu kkooti ne bazzizza. Bagamba nga 3 October 2025 mu bitundu eby'e Mayuge, bodyguard ba Kyagulanyi, they attacked and assaulted an officer and stole his phone. Era kakati waliwo assault case eyali filed. Ne bagamba nti ng'ennaku z'omwezi 8 October mu bitundu eby'Ekyankwanzi waliwo era officer eyali assaulted. Ne bagamba nti ennaku z'omwezi nga 21 October mu Kisiita town mu district y'e Kakumiro, bagamba nti mu kifaawo ground where the helicopter was landed, bagamba nti yali official rally, yali official ground for Nuupu rally, era wadde nga ab'ebyokwerinda babagaana okubeera nga bakubawo rally naye baasigala nga bagikubyewo era okukakkana nga waliwo ebintu bya poliisi ebyonooneddwa. Bagamba nti waliwo keesi endala eyakolebwa mu bitundu eby'e Busia n'ebintu ebirala bingi nnyo. So bategeezezza nti nno bano abakwate bagenda kuba nga batwalibwa mu kkooti ate basobole okuba nga basomerwa emisango. Sooka otwe ku mukulu Kituma Lusoke ng'ayogera. Is that this one I've already commented about. Then that videos of police officers moving around showing them raid a hotel. Yes, first and foremost, what I would like to say is that under the law, the police has the power to enter and exit any place, any dwelling, any building. So if they entered a hotel as police, they are still working within the law. If in the course of the operation there were aspects of property damage, that one can be discussed at another forum. But primarily speaking,
the police has powers of ingress and egress. Those are powers reserved for it. So nga tumaliriza ebyo bye bimu ku ebyo ebigenda mu maaso. Bukyanga akalulu kano katandika abantu baadde bagamba kali peaceful. Bwe tutunuulira ku misango poliisi gy'ereese twagala kugamba nti osanga badde bagiterese bagiwere obadde banoonya engeri gye babafunamu. Kati oluvannyuma lw'okukwatibwa kw'abano, the question is trail enaasigala etambula nga bw'ebadde oba kinaabeera turning point mu kunoonya akalulu okuddako. Kino kigenza okubeerawo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kwesogga Karamoja sub-region, another region President Yoweri Kaguta Museveni yawangula convincingly. Lango tuyinza okugamba nti Nuble performed more than we expected okusinziira ku bibalo nga bwe byabadde. So now we are yet to find out kiki ekigenda okubeera e Karamoja. Agenza okuyingira Karamoja nga part of his team etandise okwesalako nti Haita watasobola kubeerawo. Osanga ayinza okuba kati ne ku team ne mu nkambi avuddemu n'ebifaanaganako bwe bityo. So tugenda kwongera okudiscussing ebifaanaganako bwe bityo olunaku olwaleero. Waliwo n'emboozi y'abannaffe aba NTV olw'okuvannyuma okuba nga bate baagobeddwa mu Parliament. Nabyo tugenda kuba tubyogerako mu maaso awo mu show gye ngenda okuba nga uploading eya pano. But for now, mubeere bulungi mwera. Ffe aba Rosemary Beddings tukuleetedde kalonda yenna ow'omu kisenge wamu n'ow'omu nnyumba. Rosemary Beddings tusangibwa Kasubi okuliraana ebitaala nga wakaviira ddala ku mafuta ga rubisi ngadde Namuŋŋoona. Tukuleetedde kalonda omuli bed covers ez'omutindo, blankets ez'omutindo, suitcases ennungi, amasuuka amalungi, neti mu buli size, mattress protectors, kuno kw'ossa emifaliso egitalumya mugongo, ebitanda eby'omulembe n'ebintu ebirala bingi nnyo. Tukubireko ku nnamba z'essimu 070 77 59 71 oba otusange e Kasubi ate nga tuderivaringa Rosemary Beddings, your home of comfort.